YouTube tubagala nnyo mwe naba subscribe bafe mwe kumbire ku channel ya Feno tubalete do myu bafe twagala lero tubalage katuse wa kamyuka feke twaleta manyinga tetunakola byona tusoka laba keji ya ferietia emabali yonna ne tujikebera koko buli kimu kirikiri ya tewali wali kituli kuosoka nokebera ku bisolo byono laba byo ebisula tewali wantu waita kisolo kyonna kisobolo bilia kakati netumalao netujane tukebere mmere ya fetula wa yuno mweli pelleti tuchaina mukasi gaddemu kakati netujane tula obuyonjo bwaffe butuusewa mbanyi nokwera mbuli lunaku okukuma obuyonjo bwaffe omusulo gugenda wano ndoza cameraman abalageko wano omusulo guba gugenda wano twakolanga guli automatic amazi gegano naye negana amazi twabuluvanyuma lwa wiki nga bbiri twatulina okugakyusa netwoza mu ne mukadomola ne tujjamu ebikyafu kakati twagala kwerabu twakola access n'obeere nga oba osobola okuyisaamu olweyo bwoti kati wano woyisa bwoti olweyo obukyafu buba buvaayo lwakuba nti ngenza okukwata video nga bamaze okulongoosaamu ewantu wano kati wemala okulongoosaamu bwoyeramu bi ajja wano kati omusulo gwaffe wali tuba twaguyodde dda osooka n'ojjawo akadomola kano bwoti twagala okukuuma obuyonjo bwaffe omala okajjawo n'oleeta akadomola kaffe akalala akalimu ketuteekamu bi waffe kwatumutereka mu kadomola n'okateekawo nako bwoti n'ojja n'oyera muno mu lugogo bwoti nga bi omuleeta nga bw'omuwa mu kadomola kaffe kati bw'omala olina okukuuma obuyonjo kati bi waffe oyo olina okuba n'ekiyoola kuba oluusi byona ayinza okuyiika wansi ng'olina okulaga obuyonjo n'omulondawo n'omuteeka mu kicupa kyaffe oba ekidomola mwomuteeka bw'omala ngozzaawo akadomola kaffe ak'omusulo kuba tuba tetwagala musulo guno gubeereku ne weguyiika ewalala tugwetaaga mu kidomola kino kakati naye nga tubaagala nnyo musabusikwayibinge mu bungi mweyongere mufunyige ne ka notification bell ako mbeere nga mufuna ebipya bingi twabagamba buli wiiki twagala tubatereyo vidiyo kati leero tuzze nga twagala bbalagako katuuseewa kati kameramaani waffe agenda kutuleetako wano atulage akamyu kaffe kali katya kati kekana akamyu kaffe katuuse kati bamukalaba bulungi awo kaako kawumuddemuko kamaze okulya emmere yaako kakkufu ndowooza kati mukalaba tekalina kikasumbwa kyonna kyonna nolina omakinga sure nti ennyumba eno ogirongoosa buli lunaku olina okujja n'oyera wano wansi nga kamaze okupama bw'oba olina n'amazzi osobola okuywawo oluusi vanyuma lunaku bbiri n'oyiwamu amazzi ng'osiimuulako wano obukyafu buno engogo zireme kukwatako bukyafu kuba twetaaga obuyonjo ekisolo kino kyagala nnyo obuyonjo tubaagala nnyo basubscribe bafe mweyongere mwenna YouTube.